Tune yaffe bagiyita batya? Eno bagiyita Yala Mbi. Mbi nnyo nnyo nnyo, egenda kuba hit. Njagala oteereyo engoma awo nsooke mbakuwemba. Kale tulumbe tulumbe. Yo! Ono lwamuyite Ragga Boti. Akuba ragga abamu ne beebaka n'abakuba n'amasasi. Wulira. Wabula yala mbi nnyo. Yala mbi. Olw'omuze yala mbi nnyo bwana. Nasooka oggyeyo engoma. Sooka olinde. Yala mbi. Neteekayo ngikube. Yala. Yala zannuma. Ako pade gizeeyo. Gizeeyo. Teekayo engoma nkube yala. Pade yala ziruma. Yala ziruma. Ho! Bannange. Maama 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 nze. Yala mbi. Kati nze nkubuulira nga yala zija kuba. Pade sooka olinde kuseka. Yala tetulina kyekula yala. Akayimba kakaleke nakakuba olulala. Yala nnyo. Kale. Yala. Oh my God. Obwavu bukuluma nga buli bw'obujjukira gwe muyinza okuba muddayo ne munyumya nti ffe twali baavu. Abantu abamu babadde baavu ba bbaluwa nga chairman akuterako omukono with no doubt. Baneighbor ne bakuterako omukono with no doubt. Yala. Wali abantu nga mulina obwavu bwakiyita mu luggya, simanya bangobanga ku ssomero bikoze bitya. Obwo si bwavu. Ebintu bya bulijjo. Akusomero abagobanga almost half the school mwena ne mufuluma. Waliwo waliwo family gy'osanga ng'abaana baasomeranga mu mpalo ng'ebitabo bwebiri naye nga balina kugabana mpale. Bwekala leero oli asoma. Ate ova ku mpale nennika. Bambi some people ate ng'ovudde ne ku bwavu bw'essente, abantu abamu babadde mu bwavu obutaliimu na love. Nadde ngamba eggulo Peace Diane nti abantu abamu bakaaba bwavu. Some people were rich but they didn't get love. Abamu ku ffe twali baavu naye we had love around the community, from our parents, from the teachers, everyone gwe twakula naye yatulaga love. So obugagga butuli ku mutima, tuli bunoonya nga tukuze. Naye abantu abamu bakula nga ne ssente weziri naye nga baavu, bazadde be bali ku byeyo, bazadde be bali wano bali very busy, they don't have love. Kati obwavu buli bwe twogerako ne Seimu, tolina love, abazadde baafa oli muto, ba relatives balinga abatakwagala, oli yala ku nsi oliko gwe ne Katonda wo. Kyolina ekyobugagga kyolina is oxygen. Kale omusajja asobola otuukawo mu maaso n'agamba ayogere ku bwavu nga bwabwogerako. Maziga meereere. Nga gwe abaana bagendanga kutuwa nga gwe otunulira batunuulire ng'okimanyi olwo tebasoma. Lwe bagenze kutuwa teri bakusoma. Bakubuuza lwaki tebasoma nti abaana bagenze kutuwa. Gwe tolinayo ssuubi lya kugenda kati ba public holiday automatically. Muleke mmwe. Nga tonadda okugamba nti bannange ndi wano ndi yala olina kiro Totawaana na kugenda, tobyogera nako ewaka. Tubaniriza mugamba muti atabula party services batunda ttaka obasanga Nansana kuse obwavu buleke. Bano lwe bagenze kutuwa gwe ba holiday. Osanga oli ng'akaaba obwavu naye ng'akaabya kajanja. First of all, ng'okulambula kye mugenda okulambulako kya field work mugenda kukikola ku ssomero mu bigezo. Naye kyanga kwa layisi mutwalo. Ovanga ku family nga emipiira gy'emmotoka mulina okuzuula babadde mmotoka yaani. Oba tebaagala kubba ttaka lyammwe. Oba waliwo eyakyukiddewo. Waliwo omugagga ayagala okwonoona abaana bo. Kati taata ng'alina Oba waliwo eyakyukiddewo yadde alina walaga n'abula. Ng'omupiira era nga taata ani abadde wano? Guno omupiira si gwa mmotoka. Kati nga mulina okunnyonnyola nti ate taata baadde babuze ne bakyukirako wano te kale mumpe amazzi nywe. Tabula Party Services batunda ttaka. Obasanga Nasana ku stage ey'okumasitowa, genda efune plot enteeketeeka obulungi. Ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala ojja okusanga banafe ba Tabula Party Services. Tonyongera yala. Ah, Ai! Era bwolaba omuntu ng'akola, muleke. Mwabamu temukola kubanga obwavu tebukulumangako. Wamma mbadde nkyabagamba, banaku bannange, Tabula Party Services, kati bwomala okufunamu akasente